Chano nga bulijjo chano yaffe Glad Babs era nga gamba munno nti munnange sawa zino mba nkoze ki mba ntumbudde mba nnyingiddewo naye nga musibye mutyamu asuze mutyamu gyebaliko gyemutusizaako engalo gyonna era nga nkuleetedde amawulire omunegagana agabadde mu wiiki muhoozi birthday omukulembeze yayogedde ki happy birthday Rema, happy birthday Shadrack, bane byonna mbikuleetedde gwe just tuula kalira mbikutuuseeko tovaawo. Ntandise ne His Excellency Kyagulanyi ssentamuonbbs era nga yakedde na wankya olunaku lwajja okwolekera ku TVM emanyikiddwa nga BBS telefayina era nga ono yagenze kwogera ku nsonga enkulu eziruma eggwanga. Ensonga ezimu ze yayogeddeko ze zino wano eno wammanga. Yayogedde ku bisale ebirinnye ebbeeyi, n'ayogera ku kiwamba abantu ekyeyongedde ensangi zino okwo kw'ossa n'okugajambula abantu, n'ayogera ku buli bw'enguzi kw'ossa ne ku emmwanyi ze bagenze okuba nga ate munnange bazikwasa abantu abalala mu bufunze zaavudde mu mikono gy'Abannayuganda. Omunnayuganda oba tokyalinako buyinza so ku nsonga eyo bwe kityo kiri naye His Excellency yabadde adda ewaka munnange embeera yazibuwadde. Ate munaye yagenze okuba nga yasanze abakubi ba tiyagasi mu kkubo oba tubayite kikuumaddembe, abakuumi b'eddembe ate munnange be bamukozeeko nnyo olutalo olw'amaanyi ng'ate adda ewaka. Naye Mukama Katonda yasobodde omusobozesa n'atuuka ewaka naye nga yasimatuse live bullets okwo kw'ossa ne tiyagasi biki kwegamba nga omanyi nti ye wakweberera mu bwebeerezi so ensonga ng'eyo n'abeera nga tagiyitamu bulungi nnyo era n'adda eka. Era olwatuuse n'avumirira ekikolwa ekyo tekyabadde kirungi nnyo. Ate yo nga nkugyayo nkututte wa mutabani we ayitibwa Shadrack, ono nga munnange olunaku z'omwezi nga 24 omwezi ogwokuna happy birthday ye. Ate nga tunajjukira nti yali yakamala okuwangulwa head prefect wali ku ssomero bw'asomera naye ng'eyo nkugyayo nkututte ewa Jeno Muhoozi. Jeno Muhoozi abadde mazaalibwa ge olunaku ennaku z'omwezi 23 yabadde happy birthday ya Muhoozi munnange ate nga bategese emisinde era egyabadde egya kusonderako ssente ez'okuyamba abateesobola ne batuwaza mpaka ku kisaawe Kololo n'oluvannyuma ne boolekera Lugogo ku rugby ground omukolo we gwategekeddwa. Muhoozi yayogeddeko eri abantu n'asiima okumwagala nno n'okumulaga omukwano. Oluvannyuma lw'okumala okwebaza abantu munnange ate alina speech gye yawadde so speech eyo sijja kugiddamu gw'atagitegedde simanyi kiki wabaddeko naye nga saawa yonna nja kuba nyikutuusaako. Just genda mu comment section teekamu endowooza. Katate bwe nkuzaako eno munnange badde birthday ya mukyala Rema nannyini Dimpo mukyala Ssebunya munnange badde birthday ye olunaku akawungezi k'olwaleero. Ate bwe nkuza omukyala ono abatamutegeera munaye yakuyimbira obuyimba bw'omukwano okuli akaffe simanyi juyisi wa mango n'ebirala ng'ebyo naye nga kambeekeezi bannange